Victoria. Twaniriza baganda baffe abali ku mikutu egy'enjawulo. We welcome our friends on the different media platforms N'abali ku radio. and those on Inaman FM. Omulamwa gwa wiiki eno gwali gwa kusomesa baweereza. The theme for this week is to teach the ministers. Engeri gy'oyinza okuzimba omusingi ku musingi omugumu ogw'okuweereza Katonda. How can you build a firm foundation of ministering unto God? Kati kyali kizibu nnyo okuwa omuweereza omusingi omugumu nga toyogedde ku Mwoyo Mutukuvu. It was hard to give a firm foundation for a minister without talking about the Holy Spirit. Era kyali kizibu okuguyita omusingi gw'omuweereza nga toyogedde ku kulokoka. And it was hard to call it a firm foundation without talking about salvation. Y'ensonga lwaki nayogera ku bulokozi ekitundu. That is why I talked about salvation as being part of. Saamalayo ssomo lya bulokozi lyonna. I didn't handle the entire teaching about salvation. Nayagala okubawaako kye nalowooza nti kikuyamba okwezuula oba walokoka naddala nga noonya ekigambo okwatula. I only gave you a portion. I thought that would be helpful, especially looking out for the word confession. Kubanga bangi bajoyininze ekkanisa tebayise mu mutendera ogw'okubaatuza obulokozi okuyambibwa okuyingiza mu kisibo kya Kristo. Because so many have joined the congregation and the church without going through the process of confession. Ate tosobola kuveeyo n'otoyogera ku kubatizibwa Mwoyo Mutukuvu. And you cannot get there without talking about baptism in the Holy Spirit. Jjukira waliwo okubatizibwa okw'amazzi. Remember, there is immersion. Bisatu bitambulira wamu. The three of them walk concurrently. Kati nakwatako kitundu. I only handled a portion of it. Nga noonya okusima omusingi omugazi, then oluvannyuma ndyoke ngende ku mulamwa. Looking on widening the foundation and then go back to the main theme. Sibimazeeyo, sibikutteeko byonna. I haven't accomplished everything. Mwoyo Mutukuvu mugazi. The Holy Spirit is so wide. N'emitendera mw'oyita okusobola okumufuna najjo gisukka ku esatu. Also, the procedures to get him exceed more than the three. Olwaleero mbadde ntandikira ku kitundu ekyokusibwako emikono eri abantu abamaze okusomesebwa nga beetaaga ekirabo kino. Today I was going to begin with laying on of hands after people have been taught and then they pertain or partake. Then oluvannyuma nja batwala omuweereza engeri Omwoyo Mutukuvu gy'amwawula oba gy'amuwa ekirabo. Then I'll take you to how the Holy Spirit separates and gives someone, a minister, the giftings or a gift. Na lwaki tumwetaaga. And why we need him. Ekituufu tetusobola kuweereza Mukama ne tukola enjawulo awatali kubeerawo okwe. We can surely not serve the Lord and make a difference without the help of the Holy Spirit. Tetusobola. We simply can't. N'olugendo luno olw'obulokozi tetusobola dutambula ne tutuukirizibwa awatali kubeerwa Mwoyo Mutukuvu. We cannot also walk a journey of salvation and be perfected without the help of the Holy Spirit. Eky'omukisa kirabo ekituweebwa obuwa. The blessing we have it's a free gift. Naye okukifuna kitwala omuntu okumalirira n'okwewaayo okulaga Omwoyo Mutukuvu nti okyetaaga. It takes one to purpose and determine and show the Holy Spirit that you're in need of it. Kyetaagisaako okuteekebwateekebwa. But it requires one to be prepared. N'ogenda nga bakuyigiriza mutendera ku mutendera ebintu by'omwoyo bimanyibwa wa mwoyo. And you're trained process by process because spiritual things are known by the spiritual people. Kyova olaba nti omuntu anaasobola okukula mu bulokozi yeetaagako omuntu amusinga mu bukulu mu kukkiriza. That is why if one is to grow in salvation, they need someone
who is more knowledgeable in this doctrine or in bikolwa salvation. by'abatume essula 8 tusanga olunyiriri luno lukulu nnyo Acts chapter 8, we find an important verse. tulwetegereze. Let's keenly look at it. Okujjuzibwa n'okubatizibwa bya njawulo. Being filled and being baptized are two different things. Kati bano bo baali tebafunirangako ddala naye nga baalokoka. These ones had not yet received at all, yet they got born again. Bw'osoma essula eno ey'omunaana enjiri yali ebuuliddwa The gospel had been preached in chapter 8, era abantu ne balokoka. and people had become born again. Mwe mwali ne omusamize gwe bayita Simyoni ndowooza Amidst them was Simon the sorcerer, eyakolanga ebyobulogo. who was doing sorcery. Naye ng'enjiri yali ebuuliddwa, tuyinza okusoma okuva ku lunyiriri olusooka ssula ey'omunaana bikolwa by'abatume okutuusa ku lwokusatu. But then the gospel had been preached, and we can read that from chapter 8 from verse 1 to 3. Somera okuva ku lunyiriri olusooka okome ku lwokusatu. From verse 1 to 3, the book of Acts, Bikolwa by'abatume essula 3 manya 8. Sura munana. Batume essula 8 okuva ku lunyiriri olusooka. Ne Sawulo yasiima okuttibwa kwa Siteefano. Ne wabaawo ku lunaku olwo okuyigganyizibwa kunene ku kanisa yali mu Yerusaalemi. Bonna ne basaasanira mu nsi z'e Buyudaaya ne Samaliya okuggyako abatume. Abantu abatya Katonda ne baziika Siteefano ne bamukaabira nnyo. Naye Sawulo n'afuba okusaanyawo ekkanisa, n'ayingira mu buli nju ng'awalula abasajja n'abakazi n'abateeka mu kkomera. Weeyongereyo. Kindly proceed. Olwokuna, awo abo abaasaasaana ne bagenda nga babuulira ekigambo. Filipo, Abaasaasaana tubalabye nga babuulira ekigambo. Those who had scattered continued to preach the word. Genda mu maaso. olwokutaano, Filipo n'aserengeta mu kibuga eky'e Samaliya n'ababuulira Kristo. Ebibiina ne biwulira n'omwoyo gumu ebigambo Filipo by'ayogedde. Bwe baawulira ne balaba ebyamagero ge yakolanga, kubanga bangi ku bo abaaliko baddayimooni ne babavangako nga bakaaba n'eddoboozi ddene. Ne bawonanga bangi abaali abalwadde, okukoozimba n'abalema. Essanyu lingi ne libeera mu kibuga omwo. Olw'omwenda, naye waaliwo omuntu omu erinnya lye Simooni eyakolanga eddogo edda mu kibuga omwo, n'awuniikirizanga eggwanga ly'e Samaliya ng'agamba nti ye mukulu. Ne bamuwuliranga bonna okuva ku muto okutuuka ku mukulu, nga bagamba nti omuntu ono ge maanyi ga Katonda gayitibwa amangi. Ne bamuwuliranga kubanga ennaku nnyingi yabawuniikirizanga n'okuloga kwe. Naye bwe bakkiriza Filipo ng'abuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda n'erinnya lya Yesu Kristo, ne babatizibwa abasajja n'abakazi. Era ne Simooni yennyini n'akkiriza. Bwe yamala okubatizibwa n'abeeranga wamu ne Filipo. Bwe yalabanga ebyamagero n'obubonero obunene obwakolebwanga ne yeewuunya. Awo abatume abali mu Yerusaalemi bwe baawulira nga e Samaliya bakkiriza ekigambo kya Katonda, ne babatumira Peetero ne Yokaana. Nabo bwe baatuuka ne babasabira okuweebwa Omwoyo Omutukuvu. Okomekaawo tusooke twetegereze ensonga eno. Let's first keenly look at the matter. Evangelist, ekibiina ky'ababuulizi b'enjiri ekikulemberwa Margaret Birungi kifulumye kikuze Kolosedi, abantu balokose. A group of evangelists led by Mrs. Virunji has gone out to evangelize, and people are born again now. Obusobozi bw'evangelisiti kubuulira muntu mawulire malungi, nakkiriza n'amwatuza obulokozi n'amumatiza bakikoze, bababatizizza. The power or what the evangelists do is to go out, share the good news, people believe, and then they come to the Lord. Waawana ekkanisa y'omulembe guno weekolera ensobi. This is where the current church does a mistake. Abatume tebaakomaawo. The apostles did not end there. Abantu bwe bamala okulokoka After people being born again ne babatizibwa, and are baptized, e Yerusalemu baakitegeera nti
weetaagisaayo omutendera omulala ng'ekirabo ekirala kirina ogenda okujoininga evangelist kisomese abantu. They realized that in Jerusalem there is need for another gifting to go and support the evangelist. Lunyiri lwe 14 Verse ojja 14. tuddiramu ssebo tutuddiremu. olw'ekumi awo abatume abaali mu Yerusaalemi bwe baawulira nga Samaliya bakkiriza ekigambo kya Katonda ne babatumira Peetero ne Yokaana. Kakati Peetero ne Yokaana be bamu ku bantu ettiimu eri e12 era baali bakuze mu mwoyo nga bategeera bulungi eby'omwoyo ne bamanya nti ekibiina ekibuulizi ky'enjiri kyavubye emyoyo. Peter and John are one of the 12 apostles, and they were grown in doctrine, so they got to know that the evangelist had fished some souls. Mujjukire nti okulokoka tulokoka lwa kisa. Remember, we get saved by grace. Ne kituleetera ku mutendera ogusookerwako ogw'okubeera abaana abawere. That makes us infants. Kati bano abatume baamanya nti bano abalokose bali ku levo y'obuwere beetaaga okulerebwa ate okweyongerayo okuyigirizibwa. So the apostles got to know that these people that had gotten born again are infants and they need to be nurtured. Kati kyebava beesitula Peetero ne Yokaana ne bajja okusomesa abantu okubongerayo ku levo endala. That is why Peter and John had to go to this place to continue to nurture the people in the word of the Lord to go to the next level. Bwe baatuuka mu kibiina baali bamanyi ekyetaaga ekirala wadde bali bamaze okulokoka kye beetaaga ne babuuza bannange mwabalokoze mwabatizibwa mwaweebwa omwoyo mutuukirivu. When they reached in this congregation, they realized that there was need for something else, so they asked them, did you receive the Holy Spirit? Ssebo nsaba osomero olw'e15. Kindly read verse 15. olw'e15 nabo bwe baatuuka ne babasabira okuweebwa omwoyo omutukuvu kubanga yali tannaba kubakkako n'omu ku bo, naye baabatizibwa bubatizibwa okuyingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akati njagala mwetegereze obuzibu bw'ekkanisa y'omulembe guno we buli. Get to know where the problem of the current church is. Tuyina ennamba y'abantu bangi mu kanisa nga bakoma ku levo ya kwatula kubatizibwa mu mazzi. We have a category of people who only got born again and were immersed in water. Gracious, kindly amplify the volume for the preacher. Omutendera gw'okubatizibwa mu mwoyo mutukuvu oba okubatizibwa mu mazzi gukolebwa okuyita mu kusomesebwa. Pardon, Pastor. Omutendera ogw'okubatizibwa mu mazzi nga tebanakunyika osooka kusomesebwa, n'okubatizibwa mu mwoyo mutukuvu nakwo osooka kola ki? Kusomesebwa ng'oteekebwateekebwa. Before one is immersed in water, a teaching has to be done. Likewise, for one to be also baptized in the Holy Spirit, there must be a teaching to prepare someone. Kyovudde olaba bano bazze okusomesa. That is why these people went in Jerusalem to teach. Kizibu omuntu okwekulembera, kisoboka okubaawo naye kitwala ddala ddene nnyo ekisa kya Katonda omuntu okwekulembera mu omwoyo mutukuvu osobole okujjuzibwa omwoyo mutukuvu awatali kuyambibwa. It is very hard for someone to lead themselves into being filled by the Holy Spirit. It requires quite a lot for one to amount to that level. Ebeera ntegeka ekolebwa ekibiina ne kisomesebwa ebikwata ku mwoyo mutukuvu. Mu kusomesa wano omuntu atandika okukiyaayaanira. It is a preaching that is done unto the congregation, and as the teaching is going on, one yearns for the Holy Spirit. Oluvannyuma lw'okutegeera omugaso n'amakulu g'ekirabo ekyo ekyamuweebwa. After getting to know the importance of this gift that was given, abamu basobola okuweebwa ekirabo ekyo era ne babatizibwa mwoyo mutukuvu nga tebanasibwako mikono. some get to know the importance of this gift and they partake of it before the laying on of hands. Naye
emitendera emirundi egisinga lwaki olaba preacher ng'abayita kubayambako abaseeka emikono okukkirizako kusobole okuyimusibwa. But sometimes the preacher or the people leading in call upon the people in the congregation after teaching them, and they lay hands on them to help uplift the faith that they have. Nabano bwe batyo babasomesa Likewise, also these people were taught, ne babasaako emikono and hands were laid on them, ne babatizibwa mu Mwoyo Mutukuvu. and they were baptized in the Holy Kati Spirit. njagala mwetegerezeeyo ekintu ekirala. I want you to look at something else. Mwalabye nga ono Simyoni naye yalokose. Did you see that Simon the sorcerer also got born again? Mukirabye Did you see it? era mulabye ng'abatiziddwa naye. Have you seen him being baptized as well? Naye ye teyasobola kubatizibwa mu Mwoyo Mutukuvu. But he was not baptized in the power of the Holy Spirit. Lwaki? Why? Kubanga nabagamba kusaane nti Katonda bw'aba akolagana naffe akebera mutima. Because I told you on Sunday, when God is dealing with us, he cross-examines the heart. Njagala nkulage lwaki Simyoni Omwoyo Mutukuvu teyamukkiriza kubatizibwa. I want to show you why the Holy Spirit did not permit Simon to be baptized, Kikuyambe naawe okwekebera so that you also cross-examine yourself. kubanga abantu bangi bajja eri Katonda Because so ebaagala many, ekirabo kya Katonda naye n'ebiruubirirwa eby'enjawulo. people come to the Lord and yearn and want his giftings, but when they have their different motives. Sebo njagala weeyongereyo. Let's proceed. We are in the book of Acts chapter 8, and now we are going, I think, to verse 16. Olunyero 16. Kubanga yayitana bakubakkako n'omu ku bo, naye baabatizibwa bubatizibwa okuyingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Awo ne babassaako emikono ne baweebwa Omwoyo Mutukuvu. Naye Simooni bwe yalaba ng'olw'okusibwako emikono gy'abatume baaweebwa Omwoyo Mutukuvu, n'abaleetera effeeza ng'agamba nti, mumpe nange obuyinza buno, buli gwe nassangako emikono aweebwenga Omwoyo Omutukuvu. Olw'amakumi 20. Naye Peetero n'amugamba nti, effeeza yo ezikirire naawe, kubanga olowoozezza okufuna ekirabo kya Katonda n'ebintu. Tolina mugabo newankubadde okugabana mu kigambo kino, kubanga omutima gwo si mugolokofu mu maaso ga Katonda. Kale weenenye obubi obwo, osabe Mukama waffe, mpozi olisonyiyibwa ekirowoozo ky'omu mutima gwo, kubanga nkulaba ng'oli mususa ogukaawa era ne mu nvuba ey'obubi. Simooni n'addamu n'agamba nti, munsabire mmwe eri Mukama ebigambo ebyo bye mwogedde bireme okumbaako n'ekimu. Njagala mwetegereze I want you to keenly look attitude ya Simyoni. at Simon's attitude. Yalokose, Did he get born again? yayatudde, Did he Wow. confess? bamubatiza Was he Wow. baptized mu mazzi amangi. in Wow. immersion? Bw'osoma ebigambo bino When you read these words, ng'asaba ng'ayagala ogula ekirabo kino eky'Omwoyo Mutukuvu, praying that he may buy the power of the Holy Spirit, ddala oyo aba yalokose okusinziira ku bigambo bye. do you think such a one indeed got born again, considering his words? Ekisooka Bayibuli egambye omutima gwe si mulongoofu. First of all, the Bible has said his heart is not righteous. Ekyokubiri alina ekiruubirirwa ekikyamu mu kubatizibwa mu Mwoyo Mutukuvu. Then his intentional motive is ill pertaining getting the Holy Spirit. Ayagala maanyi ga Mwoyo Mutukuvu. He wants the power of the Holy Spirit, Naye bw'agenda akolenga so that he can also go and do ng'ayagala okukozesa amaanyi ga Katonda. using God's power in his sorcery. Kati jjukira Omwoyo Mutukuvu akebera emitima. Remember, the Holy Spirit checks or cross-examines the heart. Yasobola okumanya nti ono yayita mu mitendera egisooka naye ng'ekituufu si mulokole mutuufu. The Holy Spirit cross-examined this one. Indeed, he had gone through the first steps, but then his motives were not right. Yali si mwetegefu kukyuka. He was not ready to change or get transformed. Yali abaza bubaza.
He was calculating his moves. yalina kirala kyayagala, He had other intentions. teyali ku bya bwakabaka bwa Katonda. He was not about the matters of the kingdom of God. Olutalo olunene mu kubatizibwa Mwoyo Mutukuvu The greatest battle in being baptized in the power of the Holy Spirit kwe kutereeza omutima gwaffe, is to put right our hearts, omutima gwo ne gubeera nga mutereevu, so that your heart is right, nga wanakulwalira ekibi n'okyenenya era n'okyuka n'okireka. and you got contrite in heart, became remorseful and repented of your sins. Katonda n'atunuulira omutima gwo And God looked at your heart, ng'olw'okukkiriza Yesu Kristo accepting Jesus Christ, n'okwenenya and repented, n'okuyambibwako Omwoyo Mutukuvu ku mutendera ogwo ogusooka being helped by the Holy Spirit in the first level ogukuwalula okujja okulokoka, that draws you unto salvation. n'alaba nga mu butuufu bambi weetaaga, And he saw that indeed you desire Onyan. weewaddeyo, You've yielded. osazeewo okusalawo okutuufu. You've decided and made a good decision. Kati tulina abantu bangi We have so many people, naddala mu mulembe gwaffe guno especially in our generation, abalina omutima ng'ogwa Simyoni. who have such a heart like that of Simon. Bayingira ekkanisa n'ebigendererwa eby'enjawulo. They entered church with their different motives. Nina omwami omu I have a certain man yabeera mu kanisa who spent time in n'ayita mu church, mitendera gyonna, went through all the processes, n'abeera munyiikivu nnyo, and he was so diligent, ekkanisa n'ekakasa and the church was affirmed too tiyalokoka. that he got born again. Kumbe yali yaguumiika mukyala, yali Yet ayagala mukyala wa kuwasa, he was waiting for a woman to get married too, era ng'amanyi tasobola mufuna nga talokose. and he knew it so very much that he wouldn't get one if he doesn't get born again. N'amala emyaka 3 n'ekituutu nga memba mujjuvu buli mukolo gwonna ogw'ekkanisa ng'agwetabamu. He spent 3.5 years in church and was so diligent and committed to every practice and everything that went on in church. Mwanyaffe n'alowooza nti ddala owooluganda yalokoka, And our sister so thought that her brother got born again. n'omusumba n'alowooza nti ddala owooluganda yalokoka yakyuka. And the pastor also thought so, that the brother got born Kati again. jjukira ffe abantu tetusobola kukebera mitima kumanya kiri mu mutima. Remember, we as humans cannot cross-examine the heart and know what is in. Ne Filipo yali tasobola kutegeera kiri mu mutima gwa musajja. Even Philip could not know what was in the heart of this man. Nga wayise emyaka 3 n'ekitundu After 3.5 years, ne babakkiriza okutandika okutegeka okufumbiriganwa. they were permitted to proceed on with their marriage arrangements. Omukolo gw'okwanjula naguliko gwali mulungi. I was amidst those people that went for the introduction Wakati mu ceremony. bbanga ery'okuteekateeka embaga, Amidst preparation for the wedding, simanyi bwe yamatiriza mwannyinaffe n'amufuna. I don't know how he convinced her sister and got her. Ne babeera mu kikolwa eky'abafumbo. And then they indulged into fornication. Bayita omwezi gumu ne kitegeerekeka nga mwannyinaffe yafuna olubuto. After a month, it was known that her sister got pregnant. N'ategeeza bba waali wasigaddeyo omwezi gumu embaga etuuke. And she told the husband to be when it was a month to Waali their wasigaddeyo wedding. nga wiiki 2. It was only but 2 weeks too. Bba olwakimanya agenda omuwasa. When the husband to be got to know about it, Ku olwo lwe yaddayo n'anywa omwenge. that is the day he went back to drink or booze. Embaga yagenda mu maaso The wedding ceremony went on, naye atuuse kufa nga talokokanga. but he passed on without being born again. Kati si buli ajja mu kanisa, Not everyone who comes to church, si buli agamba mukama waffe mukama waffe. not everyone who says, Lord, Lord, Katonda bw'aba akolagana naffe ssekinnoomu. when God is dealing with us, he deals with us individually. Kyova olaba nti ddayo okebere omusingi gw'obulokozi bwo. That is why I am telling you to go back and cross-examine the foundation of your Tulina salvation. ogubinja gunene ogw'abalokole nga gwalokoka kufuna mikisa.
We go have a big crowd of born again people who got born again to get era blessings. singa otuula n'ogenda ng'obuuza buli omu If you go on asking each individual n'omala person, oyimirira mu kibiina ffe tutera obikola and you stand in a congregation, because we usually do it, buli muntu ajja kuwa ensonga ya njawulo eyamuviirako okulokoka everyone will give you a different reason as to why they got born again. era ng'ekyo kyatwalanga ekikulu And that is their biggest point as to why they got Ovudde born olaba nti again. abalokole b'omulembe guno tebassaamu kitiibwa bulokozi That is why the born again of this generation honor not salvation. tebatya kibi They fear not sin. tebalina ntiisa ya katonda They do not have the fear of the Lord in their heart, kubanga bajoyininga bujoyinizi ne bafuuka bammemba mu kanisa because local they church. simply joined church and they became members. So katonda bw'oba okolagana naye If you're dealing with God, waliwo wakukkiriza n'okoma there is where He allows you to end. waliwo watakukkiriza kuyingira kulya There is where Mbere He y'abaana. does not accept you to supersede and eat the children's food. basobola okusaako emikono They can lay hands on you, naye omutima gwo bwe guba si mulongoofu but if your heart is not pure, bw'oba olina ebiruubirirwa ebikyamu if you have ill intentions, oba okyalina ensigo ey'ekibi mu ggwe if you have a seed of sin in you, okyalinayo ebyobuwangwa ewammwe And- tebyokebwanga and you have sorcery things at your home without them being burnt, okyalina yirizi nayo wagitereka buteresi you still have tatarisma and have not are abantu still bali mu keeping it. kanisa There are so many people in church. ekyo nakirabako omugenzi ddeewo bwe yayita abantu ku lukuŋŋaana abalina ebyawongo abakristaayo abakuukuutivu ne basiba engugu z'ebyawongo ne babireeta publicly. I once saw that when we were somewhere and the late called so many people amidst the congregation that had things pertaining sorcery, and so many of the born again people carried lots and lots of sorcery stuff. So kino ekirabo tekimala gaweebwa buli muntu. This gift is not just given anyhow to anyone. Bayibuli yatugambye Katonda amanyi ababe. God, the Bible tells us that God knows His own. Omwoyo Omutukuvu agabibwa kuyamba babe. The Holy Spirit is given to help His own. Owooluganda weekebere. Brethren, cross-examine yourself. twetaaga Omwoyo Mutukuvu. Why do we need the Holy Spirit? Tetusobola kutambula lugendo lwa kukyusibwa watali Mwoyo Mutukuvu. We cannot move a journey of transformation without the Holy Ate Spirit. tetusobola kufuuka bikozesebwa bya kitiibwa mu nnyumba ya Mukama We cannot become vessels of glory in the house of God ng'emitima gyaffe tegikyusiddwa. when our hearts are not transformed. Haleluya. Amen. Ngenze ku ssuula endala. I've gone to another chapter. Essula y'e19 mu bikolwa by'abatume. Manya, yes, mu bikolwa by'abatume. The book of Acts, and the chapter is 19. Tuva ku lunyiriri olusooka okutuusiza ddala ku lunyiriri lw'omusanvu. From verse 1 to verse 7. Omusomi waffe atusomere. We will listen to our reader. Ebikolwa by'abatume essula 19 olunyiriri olusooka. Awo olwatuuka Apolo bwe yali e Kolinso, Pawulo n'ayitira ku lukalu n'atuuka mu Efeso, n'asangayo abayigirizwa n'abagamba nti, mwaweebwa Omwoyo Omutukuvu bwe mwakkiriza? Ne bamugamba nti nedda, n'okuwulira tetuwuliranga nti waliwo Omwoyo Omutukuvu. N'agamba nti kale mwabatizibwa kuyingira mu ki? Ne bagamba nti mu kubatizibwa kwa Yokaana. Pawulo n'ayogera nti Yokaana yabatiza okubatiza okw'okwenenya, ng'agamba abantu bakkirize agende okujja oluvannyuma lwe ye Yesu. Bwe baawulira ne babatizibwa okuyingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Pawulo bwe yabassaako emikono, Omwoyo Omutukuvu n'ajja ku bo, ne boogera ennimi n'okutegeeza obunnabbi. Abantu bonna baalinga 12. Olw'omunaana n'ayingira mu kuŋŋaaniro n'ayogeranga n'obuvumu. Ne wookoma wali. Njagala olabe bano bo. I want you to see these ones. Baali bakkiriza enjiri. They had accepted the gospel, Ne beenenya. repented, Naye ng'enjiri baategeerako amazima ga kitundu. but they got half of the gospel. Naawe osobola okuba nga ddala wawulira enjiri You could also have heard the gospel, naye n'otegeerako amazima ga kitundu but get to know halfway of it n'okoma ku kubatizibwa and okwenenya. end at baptism. Naye Pawulo kyakoze
what Paul has done, n'atandika okubannyonnyola ebikwata ku mwoyo mutukuvu. he starts to explain what pertains the Holy Spirit. Bw'amaze After, n'abassaako emikono laid hands on them, n'abasabira. prayed for them. Bonna All of them, kubanga bano bateekwa okuba nga bambi era bakiraze nga bo n'okuwulira baali tebakiwulirangako. the Bible has clearly spelled it out that these ones had not even heard of him. Tebwali bujeemu. It was not because of rebellion. Genuinely baali baagala Yesu. Genuinely, they loved Jesus. Era nga n'okulokoka baalokoka ne beenenya ebyebwesimbu. And they indeed and truly got born again. Yali okubanga eyababuulira enjiri awo yali akomye okutegeera. But because the evangelist or the one who shared the gospel ended there, Kyali kyetaagayo nate omuweereza asobole okubengerayo ku mutendera there omulala. was need for another minister to take them to another level N'abanjulira ekirabo kye bayita Mwoyo Mutukuvu. and introduce to them unto the gift of the Holy Ne baba Spirit. b'amazima. And they be truthful. Ne bagamba mu butuufu n'okukiwulira tetukiwulirangako. They said, we have not even heard about the Holy Spirit. Peetero yali mulungi, manya Pawulo, Paul was so good. n'abassaako emikono, He laid hands on them n'abasabira, and prayed for them. ne bajjuzibwa Omwoyo Mutukuvu. And they were filled with the Holy Spirit. Obubonero bubiri obwalabisibwa ku olwo. Two signs were manifested on that day. Ne boologera mu nnimi empya, They spoke in new tongues. ekirala ne bakola ki? What Ne else did balagula. they do? They prophesied. Ebyo bitera okubeerawo. Those two things usually manifest. Batera okubeerawo omuntu bw'abatizibwa mu Mwoyo Mutukuvu okwogera mu nnimi. Usually they speak in new tongues when they are filled with the Holy Ate era Spirit. watera okubeerawo okulagula. And there is usually prophecy. N'obubonero obulala obutera okubeerawo, Other signs that manifest, waliwo abantu lwe bajjuzibwa Omwoyo Mutukuvu n'atandika okuseka olw'essanyu. there are others that are filled with the Holy Spirit and they laugh out in joy. Buli muntu Omwoyo Mutukuvu mu kiseera ekyo kwegamba yeeyisa mu ngeri ya njawulo nga bw'awulidde nga bw'akiweereddwa mu bulamu bwe. Everyone behaves differently because the Holy Spirit ministers to us differently at that Mukama time. yeebazibwe. Praise the Lord. Tukirabye olw'okusibwako emikono abantu baweebwa ekirabo ekyo. We've seen that by the laying on of hands, people receive that gift. Naye ate bwe twalaba Koloneriyo, Peetero yali akatuuka ayanjula bwanjuzi, bo ne bajjula Omwoyo Mutukuvu nga tebanasibwako mikono. But we saw for Cornelius, as Paul just introduces, the people receive the Holy Spirit without hands being laid Era nga on. tebannabana kwatuzibwa bigambo bya kulokoka, nga tebannabana kubatizibwa na kubatizibwa mu mazzi. Without them confessing, not being immersed in water. Lwaki ekyo kyali bwe kityo? Why was that like Mu that? bikolwa by'abatume ennyiriri ezisooka mu ssuula ey'ekumi kikulaga karakita y'omusajja oyo. In the book of Acts chapter 1:10, the Bible shows us Embala. the character of this person. Sebo tusomereyo. Ebikolwa by'abatume essuula ey'ekkumi. Waaliwo omusajja mu Kayisaliya erinnya lye Koluneriyo, omwami w'ekitongole ekyayitibwanga Kitaliyano, omwegendereza atya Katonda awamu n'ennyumba ye yonna, eyagabanga ebintu ebingi mu bantu era ng'asaba Katonda buli kiseera. Mu ssaawa ng'ey'omwenda ey'olunaku, Newo togenda wala. Njagala zino olunyiriri olwokubiri. I want verse 2. waaliwo omusajja mu Kayisaliya erinnya lye Koluneriyo, omwami w'ekitongole ekyayitibwanga Kitaliyano, olwokubiri, omwegendereza Olaba obulamu bwe, Do you see his life? atya Katonda awamu n'ennyumba ye yonna, owulira ekigambo ekyo? Do you hear that word? eyagabanga ebintu ebingi mu bantu era ng'asaba Katonda buli kiseera. Olwokuna? Koluneriyo n'amutunuulira enkaliriza ng'atidde nnyo, n'agamba, kiki mukama wange? N'amuddamu nti okusaba kwo n'okugaba kwo birinnye ng'ekijjukizo mu maaso ga Katonda. Era kaakano tuma abantu e Yopa oyiteyo omuntu.
ne bw'okomaawo njagala otunulire karakita y'omusajja ono. Look at the character of this man. Munnamawanga He's a Gentile, tannaba kulokoka not yet born again, naye ayagala Katonda. but loves God. Mu ddiini ye ng'ayagala Katonda. In his religion, he loved God, Katonda wa Isirayiri the God of Israel. nga musajja mwegendereza. He was someone who was keen on how he behaved. Mwegendereza. Atya Katonda. He feared God. Omusajja omwegendereza ng'atya Katonda, ebigambo ebyo byokka ebyo ebibiri Such a virtuous man, only those two words bikufuula omuntu ow'enjawulo. make you different and special. Yagabanga ebintu mu bantu abangi. He usually gave out many things to many people. Yali musabi. He was a prayerful person. Kati ebyo byokka Only those, osobola obinoonya mu balokole abali wano. I can look for that amidst the born again present. Ne weesanga nga batono abalina ebyo mu bulamu bwabwe. And you'd find that so few have such character in their lives. Kati kyali kyangu nnyo olunyiri lwokuna lukulaga nti yali yasiimibwa Katonda. Verse 4 clearly spells out that he was pleased of by God. Yensonga lwaki Katonda amutumira ayite mu process ey'okwatula. That is why God sends someone so that he is helped to go through the process of confession. Kati olw'okuba yali yasiimibwa dda Katonda, Because he was accepted by God, kyayanguyirako nnyo Omwoyo Mutukuvu okufuna ekirabo kino eky'Omwoyo Mutukuvu. it quickened the work of the Holy Spirit for him to receive him. Kati njagala nkulage evangelist eyabuulira enjiri abantu bali be tusomye mu 19 ddako emabega 18 okuva ku lunyiri lwa 24. I want to show you something about these people in chapter 18. Ebikola by'Abatume 18:24. Awo omuntu Omuyudaaya erinnya lye Apolo eyazaalirwa mu Alegezanderiya, omuntu eyayigirizibwa, oyo n'atuuka mu Efeso, eyali omugezi mu byawandiikibwa. 25. Oyo yali ng'ayigiriziddwa ekkubo lya Mukama waffe, ng'ayaka mu mwoyo n'ayigiriza nnyo ebigambo bya Yesu, kyokka ng'amanyi kubatiza kwa Yokaana kwokka. Bambi N'atandika okwogera n'obuvumu mu kkuŋŋaaniro, naye Pulisikira ne Akula bwe baamuwulira ne bamutwala mu maka gaabwe, ne bongera okumutegereza ddala ekkubo lya Katonda. Bwe yayagala okuwunguka okutuuka e Akaya, wekomeraawo kyenjagadde mugenda kiraba. Evangelist Apollo, An evangelist Apollos, naye yalina waakoma mu kumanya. and his knowledge ended somewhere. Mulowooza ekkanisa mekka ezisumbibwa. How many churches do you think are pastored in such a manner? Abataalelebwa, Of people who are not nurtured, abataagumiikiriza kuyita mu mitendera gyonna. people who are not patient to go through that entire process. Balina fire, They have the fire, balina ekirabo, they have the gifting, naye bamanyiiko amazima ga kitundu. but they have half knowledge. Kale baliko ekkomo we basobola okutuusa. They end somewhere as they are helping you, Si mu bugenderevu. not intentionally. Omuntu tasobola gaba ky'atalina. One cannot give out what they don't have. Kati ono Now this one, ekimuyamba what helped him? abantu abakulu mu mwoyo People who are mature in spiritually bajja mu lukuŋŋaana ng'aweereza came in the conference as he was ne ministering, bamulaba ng'alina omuliro, and they saw him so fiery, ayagala Mukama, loves the Lord, alina ekirabo, has the gift, muweereza mulungi, a good minister. alina fire, He has the fire, naye bambi aliko ekimubulako. but something is lacking on him. Ng'abazadde abalungi As good parents, ne bamutwala they took him on ne bongera okumuyigiriza. and continued to teach him. Kyova olaba nti n'abantu bali be yayatuza obulokozi nabo baalinako amazima, era okirabye mbu ye yali amanyi kwenenya kwani kwa Yokaana kwa kwokka. Yokaana. That is why we have seen that he only knew the repentance of John. He didn't know a Era lot. n'endiga ze bambi si bwe zibadde.
So Kwezibadde. his flock also knew what he knew. Kati bannange tulina abaweereza abaatandika obuweereza abaatandika amakanisa naye nga baali tebaneetuuka. We have ministers that have started ministry or have started churches, but they started when they were not yet at the ripe time. Balina fire, They have the fire, balina ekirabo, they have the gift, balina obuvumu, they have the boldness, bakola omulimu gwa Mukama mu maanyi, they do God's work in power, naye baliko ekkomo. but they have where they end. Nga weetaagayo ate abantu ababasingako okubongerayo mu kumanya. And they need some people that are higher level to take them higher in knowledge. Kati ekyo kye kizibu kye tulina. That is one of the problems we have. Abantu basumbibwa ba bebi. People are being pastored by babies. Nze mwennyini Myself, twabuulira enjiri, we preached. nakirabako I saw it embaale. in Imbale. Wiiki emu abantu ne balokoka For 1 week, people got born again. bangi. So many. Leero eneetuwa esitoowa yaayo kubanga mu kiseera ekyo yali tekyakola. Sayidi eyo sitoowa zaayo zaali tezikyakola. The stores of that side were no longer in function. Ne tutandikira mu saaviisi. That is where we started our services. Omutaka omu n'atuwa ettaka. And one of the elderly people, the place gave us Mu bantu land. abaalokoka Amidst the people who got born mwe again twalonda ababasumba ambasumba. is where we chose one to pastor them. Yali asobola okusoma Bayibuli He was able to read the Bible mu kujjukujju. and he was quite tricky. I don't know. Asobola okwogera. He was able to speak. Ffe oyo gwe twakwasa Bayibuli ne tusabira ne tumulekera endiga. He's the one we gave the Bible, prayed for him and left Ne the flock with. tweyongerayo sayidi endala. We proceeded to the other side. Embaale mu kifo ekirala kye bayita Masaka oba wawulirayo gwe yabeerayo okwo. To another place in Imbale called Masaka. Netubuulira enjiri. And we preached the Mu maanyi gospel. abantu ne balokoka. And in power, many people got born again. Netutandika branch endala. We started another branch. Ne tulonda mu bo eyalokose. Amidst those who had got born Ne again, tumulekera ekisibo. we left him in charge of the N'okutuusa flock. leero bassebo ne bannyabo. And they asked us, ladies and gentlemen, Simanyi bikwata ku bisibo ebyo. I don't know what pertains that flock, Naye twagenda ne tubuulira enjiri. but we went and preached the tuveeyo. gospel. And after there, Ne tusala ne tugenda e Hoima nali nfiiridde nayo. we crossed and went over to Hoima where I almost lost my life. Ne tubuulira enjiri. We preached the gospel Abantu ne balokoka. and people got born again. Twalina munnaffe nga mulungi mu kutendereza. We had a colleague who was so good at praise, Naye yali akalokoka. but he was also new in salvation. Naye nga bamuzaala eyo. But he was a born of the Ne place. tumugamba gw'ogira osumba ekisibo kino. We told him, kindly be pastoring this Mu myezi flock. esatu. In 3 months, Yali afunyisiza abawala basatu embuto. he had impregnated 3 girls. Ogwo gwe mutawaana gw'ekkanisa ya Kristo. That is the challenge of the Church of Christ. Esumbibwa abantu abataasumbibwa. It is being pastored by people who are not pastored, Abatalerebwa. people who are not nurtured, Abataateekebwateekebwa. people who are not prepared. Kyova olaba That is why you see, ekyennaku mbadde nsimye omusingi munene sorrowfully, I had started on a very big foundation gwe ŋŋenda okuzimbira obeere omuweereza ow'enjawulo. that I would build so that you be a special minister. Kati mbadde sinatandika kumuweereza. Honestly, I had not yet begun on a minister. Bino byonna bye nkusomesa All this tetunaba kukwawula kubeera muweereza. that I am teaching, I have not yet amounted to a level of a minister being set apart to minister. By'oteekwa okusooka okufuna These are the things you must first nga get tetunaba na kukwawula kukutuma. before you're commissioned. Tulina okukakasa nti wajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. We must ascertain that you're filled with the power of the Tulina Holy okukakasa nti Spirit. otegeera ekigambo kulokoka. Ascertain that you understand the word Tulina getting born okukakasa nti again. omanyi amakulu g'ekigambo kwenenya.
And we know that you know the meaning of repentance. tulina okukakasa nti wakyusibwa, Be assured that you're transformed. tulina okukakasa nti wabatizibwa mu mwoyo omutukuvu. And we are sure that you're baptized in the power of the Holy Olwo Spirit. nno ne tulyoka tukwesiga And then we can entrust you ne tutandika okuteekateeka and begin to prepare you, nga bwe mbadde naatera. just like I was about Kati to. mbadde naatera okutandika okusomesa. I was about to teach you. Wano mbadde nsima musingi. I'm just but laying a foundation. Bino bikulu. These things are key. Abaweereza bangi tebabiyiseemu. So many ministers have not gone through this. Banyumirwa bunyumirwa. They simply enjoy. Ne beerabira nti buli lw'oyingira mu buvunaanyizibwa bagenda kusaba embalirira. Not forgetting that every time you get into responsibility, accountability will be required of you. Lwaki buli muweereza ateekwa okuba ng'abatiziddwa mu mwoyo omutukuvu? Why is it that every minister must be baptized in the Holy Lwaki Spirit? Yesu yakiraba nga kikulu okutuwa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu? Why did Jesus see it as being very important to give us the gift of the Holy Spirit? Ekisooka, Number one, buli muweereza ateekwa okuba nga musabi. every minister must be prayerful. Ekyennaku, Sorrowfully, abaweereza abasinga obungi most ministers bannafu mu kusaba. are not devoted to prayer. Lwaki? Why? Kubanga omuntu mulya mmere, Because one who eats food, tetumanyi kusaba. we don't know how to pray. Tuyambibwa omwoyo omutukuvu. We are helped by the Holy Spirit. Balumi 8:26 tusomere. Romans 8:26. Tusomere. Baluumi 8:26. Era bwe kityo omwoyo atubeera mu bunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira. Asooka tunnyonnyola ekimu ku kimu. Let me explain slowly one by one. Era bwe kityo Likewise. omwoyo omutukuvu atubeera mu bunafu bwaffe. In the same way, the Spirit helps us in our weaknesses. Bassebo, awatali mwoyo omutukuvu tuli We- banafu. Without the Holy Spirit, we are weak. Mu bintu bya Katonda In godly things, tuli banafu. we are weak. Era tetusobola bitegeera awatali ye. We can't understand without His help. Ate ekirala agambye And next, He says, tetumanyi kusaba. Soma wamma twetegereze. Kubanga tetumanyi kusaba Omuwulidde? Tetumanyi kusaba. we don't know how to pray Aha. nga bwe kitugwanira. Nga bwe wulira akagambo ako. as we ought to. Osobola okuba ng'osaba. You may be praying. Kyekituufu osobola okuba ng'okola ki? The truth is, you could be praying, Naye nga si bwe kitugwanira. but not as you ought to. Ate Bayibuli egamba Yet the Bible says, musaba bubi you pray ne amiss mutaweebwa. and you are not Kyangu answered. okulaba omuntu nga yeekalakaasa. It is so easy to see someone striking, n'ogamba bannange omusajja akutte essaala. and you think such a one has really prayed. Naye ng'eggulu liraba komediyani. But heavens is seeing a comedian, Ng'eggulu lyewuunya bwewuunya. and the heaven is just wondering, Ng'oli mu kuyisa kivulu. and you're just but making a function. Tetusobola kusaba nga bwe kitugwanira nga tetuyambiddwa mwoyo mutukuvu. We cannot pray as we ought to pray unless we are helped by the power of the Holy Spirit. Nina omuweereza omu ku baweereza abeetutumu mu ggwanga wano yambuuza ekibuuzo. There is one of the great ministers in the nation who asked me a question. Musajja gwe tewasoma. You are not a landman, Naye by'okola but the things you do, ani akuyigiriza? who teaches you? N'ensiriikirira. And I was quiet. Neenoonya anjigiriza. And I looked for my teacher. N'enzijjukira And I remembered. nti okuva lwe nalokoka From the time I got born again, nateekawo enkola I made a relationship. nga yava ku nsisinkano yange ne Katonda. Nze okulokoka ogenda mu kyaki saamala gagenda. It was from my encounter with God, and I just did not join church. Natwala ewiiki nnamba nga nsaba nga mbuuza Katonda. It took me an entire week praying and asking God. Ekibuuzo kyalinga bwe kiti. This was the question. Nasabanga ensaba yaffe ey'ekikatuliki. I used to pray as a Catholic. Kitaffe ali mu ggulu,
mirembe Maria nzikiriza Katonda bwe namalanga mu buwombefu obungi nga nfukamidde Mukama ku ddiini zino ebbiri entuufu yeeriwa. I would pray like the Catholics would pray and then kneel down and ask God, of these two religions, which one is right? Ekiro ku lw'omukaaga And on Saturday night, nali nasinkanya ababulizi b'enjiri ku Monday. I had met some evangelists on Monday. Kuva ku olwo ne ntandika okubuuza Katonda. And from that day I began to ask God. Ku lw'omukaaga ekiro ku ssaawa 9 At night at 3 a.m. ne ndoota ekirooto I had a dream. ne ndaba omuntu atudde ku ntebe eya zaabu And I saw one seated on a golden chair. tosobola kutunula mu maaso ge And you could not look into his naye face. ng'osobola okulaba nti frame ya muntu musajja. But you could see that the body frame is for a male person. Alinga eryanda ly'omuliro It was like a coal of fire, wakati mu kikoomi ky'omuliro, amidst fire, omuliro omungi ogutalabwangako great fire unseen. nga tosobola mutunuulira. You could not stare at him. Ebbali waali weetooloddwa bamalayika nga balina ebiwaawaatiro nga bavuunama bwe bati. Angels were surrounding while bowing down before him. Ebbali nga waliyo ebiro ebitukula nga mulimu bamalayika abalala abafuuwa amakondeere. Besides were a cloud with angels with trumpets blowing them. Bafuuwa emirere. And they were blowing trumpets. Oyo That one kwe nava okugenda mu kanisa y'abalokole endokoke. is the one that helped me get to a born again church and get born again. Kati okuva olwo Now from that day, buli ssaawa 9 every 3 a.m. mba ntunula, I am awake. mba nsaba. I am praying. Ezo ze ssaawa we mbeerera mu kilaasi, That is the time I'm in class. we nfunira okubikkulirwa kwonna. Is when I get all the revelation. Ate kati bwe ngenze enkula, As I have gone on growing up, bwe mba n'abeera ne mission ez'amaanyi, if I am to have great missions, nkitegeera ntya? how do I get to know? Sifuna tulo. I don't get sleep. Ekiro kyonna nkimala nga ndiko omuntu ansomesa. I spend the whole night with someone teaching me. Munze munda mubeeramu okusoma, okuyiga. In the inside of me is a learning or a Mubeeramu teaching. okuddamu ebibuuzo ebizibu. There are answers I get to hard questions. Okusaba tekitegeeza nti gw'oteeka okwogera wekka. In prayer, it does not mean that you're the only one to speak. Omuntu akuze mu kusaba ebiseera ebisinga oyinza n'obutafuna kaaganya gwe kwogera n'obeera nga gwe bakuyigiriza buyigiriza. One who has grown up reaches a level when they are not the only ones to speak, but they are silent and they are being Ekyo taught. kyekiseera weemanyira obunafu bwange obutasobola kulabwa muntu yenna nange bwe mbadde simanyi ne ntandika okudiringa nabwo. That is when I get to know my weakness that other people cannot see, or I also don't know about them, and then I begin to work on Ekyo them. kyekiseera Katonda wanyambira okundaga nti obadde okoze okusalawo okusinziira ku kwegombaako naye okwagala kwange kwe kuno. That is when I get to know that God guides me and tells me you've made a decision according to your own desires, but my will is this. Yafuuka mpisa mu bulamu bwange. It is a part of me. Kyekiseera It is time. Katonda wansomeseza. It is the time that God has taught me. Weetaaga Omwoyo Mutukuvu. You need the Holy Spirit. Kristo yamala kulaba nga olina bingi by'otasobola. Tulina Christ bingi. Christ foresaw that there are so many things Tulina that bingi you naawe cannot wennyini teweemanyi. on yourself. You also don't know yourself. N'ekiseera we nayita mu 2025. There is where I went through in 2015 or 5. 2005. Tabuka ne mukyala wange bubi nnyo. We had a turmoil in my marriage. Nga tusola tuyomba. We would spend the entire night quarreling. Tusiibulagana ku makya nga tuyomba. We say bye to each other in the morning while quarreling. Naye nga bwe nnyimirira okuweereza, But when I stand to minister, abantu bakaaba amaziga ne beenenya. people cry and repent. Ne bajja ne babuuza, And they come naye ask, gwe okoze otya okuuma enkolaganayo ne Katonda? how do you maintain your relationship with God? Weewali omu eyaŋŋambe gwe weesiimye osula mu ggulu ne Katonda. And one says, lucky you spend the entire night with heaven, Naye in heaven ng'ekisenge with God. wange kyali kifuuse geyeena. But my bedroom had become hell. Tuusa lwe nawulira nga nkooye. And I mounted to a level when I was Nga tired. ndaba bukuusa.
And I was being bwe nyimirira complacent. mpa abantu omukisa nze mwennyini ndi mu kuzirika When I would stand, I would bless people, but I was fainting within. ne nkola okusalawo I made a ne nfuna decision. ennaku 3 ez'okweyawula mbuuze Katonda. 3 days to separate myself and ask God. Katonda teyalwawo. God didn't tarry. Kyali kirooto kye kyasooka. I had a dream first. Essaala yange yali nti Mukama teri anemesa omukyalo anemesa nandibadde nkugasa nnyo. My prayer was, God, I would be more profitable to you, but I am hindered because of my wife. Yali yakuloopa. I was reporting. Endoto ekyawandiikibwa Matayo 7 nga kigamba nti sooka ojje ejjaliiro ku liiso lyo olyoke olabe bulungi akasubi akali ku liiso lya muganda wo. And then I got a scripture in Matthew 7 that was telling me, first remove the stick that is on you before you claim there is a log on your other. Nze natutte ensonga yange ekiroopo kyange nnoopa omuntu ate baŋŋamba nze nejjaliiro. I took my report reporting someone else, and then I am told it's me with a log on my eye. Ekyo saakitegeera. I didn't understand that. Nenkeera enkya nali ngenda Kaliro okusomesa basumba. And the following day I was going to Kalilo to teach the pastors. Mba ntuuka e Mukono. As I reached Mukono, Eddoboozi ne liŋŋamba a voice told me, bw'olimala okwewangula when you overcome yourself, ngenda kukozesa okukyusa abangi. I will use you to transform many. Nga Katonda agamba And God was telling me, nze buvunaanyizibwa bwange it is my duty okwekolamu omulimu to do a work in myself neewangule. and overcome myself. Nengenda nempeereza abantu bakwatibwako nnyo bakaaba amaziga beenenya abasumba. I went and ministered to the people who were touched so much, and the pastors repented. Nenkwata olugendo lwa Kamuli Kaliro. I- Manya Kamuli. I took another journey to Kamuli. Mba ntuuka wali enamanve. As I was reaching Namanve, Ebinusu ne bitandika okuwoggana. the coins started to make Nali noise. ntudde mu muto gwa wakati mu kamunye. I was in a middle seat in a taxi, and the coins began to make noise. Nemagamaga nannyini binusu mugambeko njagala kwekuumira mu mwoyo. I looked around wanting to tell the owner of the coins because I wanted to keep myself in the Wuuyo spirit. mu mabira nga siraba muntu alina binusu. Until we reached Mavira without me seeing anyone with coins. And I got so Nenkola furious. oluyombo. And I had a quarrel. Nevuma buli ali mu taxi naye nga muvumira mu mutima. I abused everyone in a taxi, yet in my heart. Musiru kyoyo. Which fool is Mukopi that? kyoyo. Ani atalabanga ku binusu. Who has never seen Lwaki coins? tafuga binusu bye? Why doesn't such a one Tuyise control the coins? Buwenge, tuyingidde olusenyi tunaatera okutuuka e Kamuli. Past Buwenge almost getting into Kamuli. Ne nkakasa nti mu taxi temuli alina binusu gayinza okuba mayembe gantawaanya ne mekutebenkera kusetolinga ku bubaka. I was so sure there is no one in a taxi with coins. Probably it is sorcery that is trying to hinder me. Ne nsimbula essaala I started to pray. ey'omwoyo ey'olutalo lw'omwoyo. Warfare prayer. Nkumenya, I break you. nkusimbula. I approach you. Akati mu kukanyuga bwe nti mu nsenyi In the process of throwing, omukono ne gukomawo ne gukwata ku nsawo. my hand came back and touched the pocket. Ebinusu ne bisirika. And the pockets quieted. Immediately ne ntegeera nti nze mbadde n'ebinusu. And immediately I got to know it was me with the Mwoyo Mutukuvu coins. n'aŋŋamba The Holy Spirit told bulijjo me, ekikulemesa tekiri muntu mulala kiri mu ggwe bw'olyewangula ngenda kukozesa nnyo okukyusa abalala. the Holy Spirit told me, no one is hindering you but yourself. If you've overcome yourself, I'll use you to transform many. Ne ntegeera I got to know. kati obuzibu tebuli ku bantu si be baanemesa, ekizibu yenze bwe ndimala okwekolamu omulimu n'enkyuka then Katonda agenda kunkozesa. The problem is not with me. The problem is not other people, but it is me hindering myself. If I overcome myself, then the Lord would use me to transform Omwoyo others. Mutukuvu takoma ku kukuwa maanyi kuweereza, The Holy Spirit does not end at giving you strength to naye akola minister. omulimu omunene ennyo okusobola okuteekateeka ggwe. That's a great work in preparing you. Akuyamba weezuule.
He helps you discover self. akubikkulira n'obunafu gwe wennyini bw'otanaba kwezuulako nga ye yekka y'asobola He okubula also opens the weaknesses in you before you even identify them. ate patana mulungi mu kusaba He's a good partner in prayer. kiki ekimufuula patana omulungi mu kusaba What makes him a good partner in prayer? ndowooza olwaleero tunaatera okumaliriza weeyongereyo tulabe ekimufuula okubeera patana omulungi Let's proceed and see what makes him a good partner in prayer. Abaluumi 8:26 era bwe kityo omwoyo atubeera mu bunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira naye omwoyo yennyini atwegayiririra n'okusinda okutayogerekeka naye akebera emitima amanyi okulowooza kw'omwoyo bwe kuli kubanga awolereza abatukuvu nga Katonda bw'ayagala. kakati njagala olabe patana waffe mu kusaba Look at our partner in prayer. olunyiri olwo twetegereze bulungi Let's read that Olwoluka. verse again. 27 nti naye akebera emitima wulira ekigambo ekyo He searches the hearts. patana ono bw'aba akwegasseeko okusaba naawe When this asooka partner kebera mutima. joins you in prayer, he first cross-examines the heart, n'amanya obunafu obuli mu ggwe gets to know your weaknesses, n'amanya okuyaayaana okuli mu ggwe gets to know your yearning, n'ategeera engeri y'okwegattako mu kusaba and gets to know how to join and help you in prayer. ekirala Next. amanyi okwolowooza kw'omwoyo bwe kati kuli wuliriza amanyi n'ebirowoozo byo He also knows your mind. jjukira Remember, teri kibi kye tukola there is no sin we do. nga tekisoose kuba kirowoozo For it first becomes a thought before you can do it kati out. omwoyo mutukuvu The Holy Spirit, tuli mu kiseera eky'okusaba we are in time of prayer, patana wangaze omwoyo mutukuvu and my partner, the Holy Spirit, has come. kyasooka okukola nga tanakola mulimu gwonna What they first do before doing any other work kukebera mutima gwange is searching my heart. mulimu ekirowoozo ekifu Is there any ill thought? mulimu ekiruubirirwa ekikyamu Is there any ill intention? kati se bweyongereyo Let's proceed. kubanga awolereza abatukuvu nga Katonda bw'ayagala. kakati nga gwe amaze okukebera ategedde obunafu bwo ategedde ebikutawaanya ate ekirala ekirungi After knowing your thoughts and knowing your intentions, olwo atwala obuvunaanyizibwa okwegayirira Katonda ng'okwagala kwe bwe kuli then he takes it incumbent of himself to intercede before the Father just like his will is. kati Kristo bwe yategeera nti tetusobola kuwangula kibi ku lwaffe When Christ pertained that we cannot overcome sin on our own, tulina ensigo ey'ekibi gye twazaalirwamu we have an evil seed that we were born in. kyava asaba kitaffe That is why he asked of the Father omuyambi for help. bw'oba oyagala okubeera omusabi omulungi When you want to be a good intercessor or prayerful person, twala obuvunaanyizibwa take a responsibility osabe Katonda atamma and ask God, who gives graciously, akuwa ekirabo ekyo ekyasuubizibwa to give you the promise obatizibwe mu mwoyo mutukuvu to be baptized in the Holy Spirit. bw'akwegattako When he joins you, oba tokyalafuubana mu kusaba you will not struggle in prayer. oba tokyalafuubana You no longer struggle. ofuna amaanyi mu kusaba You get power in prayer. omwoyo mwennyini yakuvuga The Holy Spirit himself drives you. kati ennaku 3 It is now 3 days. seebaka I don't sleep. natandika wiiki eri Started last week. nina munze ekinvuga nga njayaana okulaba ku revival Something drives within me wanting to see revival of okudda obujja Okuzibo. okw'ekkanisa Revival of the church. kati nze siri bano abasabi ba prayer warrior be boogerako ba prayer warrior I am not like the prayer warriors being talked about. naye olw'okubanga nali njayaanira okulaba ku revival But because I was yearning to see Okuzibo Obujja, natandika okusabira okudda okuziba obujja I started to pray for revival mpola slowly. kati omwoyo mutukuvu kye yakoze So what the Holy Spirit did, yaneegasseeko he joined me. nsaba n'ensabira n'ebintu bye sirowoozangako nti gye biri I pray and even pray for things I never thought exist.
obudde ne bukya. and it's till morning. Lwaki? Why? Kubanga omwezi kati wiiki eno ngenda kubeera Jjinja. This week I am going to be in Nvaayo Jinja ku Mande. and live on Monday. Bwe nvaayo wiiki eri ku weekend era nja kubeera side za Kyenjojo. After that, I'll be in Chenjojo the Ngenda following Lwakutaano week. nveeyo ku Mande. Go on Friday, leave on Bwe Monday. nvaayo ngenda kuba nga ntandika olukuŋŋaana olulala. After that, I'll start another Kati awo conference. kiba kitegeeza That means nti olina okweteekateeka. you have to prepare yourself. Omwoyo Omutukuvu alina okutegeka, The Holy Spirit has to prepare you, okuwa ebigambo by'ogenda okwogera. give you words for utterance. Kati kikutwalira okubeera n'obudde obumala mu kusaba. Mu maanyi g'omubiri tosobola, mu magezi g'obuntu tosobola. So it takes you time in preparation. In your fleshy and carnal way you can't, but with the Holy Lwaki? Spirit you can. Simanyi ab'Ejjinja ekibatawaanya, simanyi Kyenjojo ekibatawaanya, simanyi Kisugu gye ngenda okuddako okutandika olukuŋŋaana biki ebibatawaanya. Ye Omwoyo Omutukuvu buli wamu gy'antumye akola ki? Abimanyi. I don't know the challenges in Jinja, in Chonjojo, in Chisugu, where I'm going to also begin ministry. But then the Holy Spirit knows all their challenges and He will help prepare me for them. Era kati kino kye kiseera mwakuteekerateekera okuwa obubaka. And this is the time He prepares you to give you. Ategeka gwe omubaka, He prepares you, the minister, ate n'akutegekera n'obubaka. and also prepares what you're going to share. Tosobola kukola njawulo mu bwakabaka bwa Katonda nga toyina Mwoyo Mutukuvu. You cannot do the work of God without the Holy Spirit. Osobola okumwogerako. You can talk about Him. Naye kankubuulire, And let me tell buli you, ky'osoma ku Mwoyo Mutukuvu kiri real, kisoboka okulabikako. everything you read about the Holy Spirit is real and can manifest Singa weewaayo. if you yield yourself. Kankuwa obujulizi ng'amaliriza. Let me give you a testimony as I Mu cry. mwaka gwa 89 naddiriramuuko. In 89, I backslid a bit. 90 ng'atandika As 1990 began, nenyingira mu kusaba. I got into prayer. Obulamu bwange bw'omwoyo sikyabutegeera. I was not understanding my spiritual life. Nasabiranga awo Lusaze I used to pray from nga Lusaze. neekweka emabega wa Kasaka okuva ku makya paka saa 12. I would hide myself from morning till dawn, till Nsaba evening, emyezi 3 and prayed for 3 nga months gyensiiba. and would fast. Nalaba ensi y'omwoyo byesirabangako. I saw things in the spiritual realm, in the spiritual world that I've never seen. We nakitegeerera nti omuntu bwe weeyawulanga okunoonya Mukama weetaagako omuntu akusingako anaakuyamba osobola okubulirayo. That is when I perceived that when you set yourself apart, you need someone who is spiritually more mature to help you, or else you can get Tulina lost. gye twasabiranga ku Lwomukaaga. There is a place we used to pray from on Naye Saturday, ng'omuntu agenda okuyingira bw'ati and as one was entering, nga nsobola okumanya I would know ebimukwatako. whatever pertains them. Agenda okutandika okwogera nga bw'abyogera nga nze bwe nabifunye. And by the time they begin speaking, I would have already conceived What? them. Why? Nali nfunye ekiseera eky'okweyawulira Katonda. I had got time to separate myself for God, Omwoyo gwange ne gwegatta n'Omwoyo Omutukuvu. and my spirit joined with the Holy Spirit. Okuva olwo From that time, nzikiriza ebirala ne bigenda. I accept other things to go. Saagala kufiirwa nkolagana eyo. I don't want to lose that relationship. Tekuumika, It's not easy to guard, tekuumika. not easy to Naye bwe maintain. weewaayo But when you yield in, osobola okukula ng'Omwoyo Omutukuvu agenda akuyamba okukula mu bulamu bwo obw'omwoyo. you can grow as the Holy Spirit helps you to grow in your spiritual life. Amina. Amen. Tetusobola kubayigiriza byonna mulundi gumu naffe tetumanyi byonna abooluganda. We can't teach you everything and finish. We also don't know it all. Ne Pawulo yatuuka okuva mu nsi ng'agamba tumanyiiko bya kitundu. Even Paul left saying, we know partial. Naye kye mmanyi, But what I know, esaala zange zitera okukola nno zeewuunyisa, tezitera kuba engeri gye mbuuzaamu Katonda ebintu nampa ansa yeewuunyisa. Sitera na kuyingira mu kusiba, nze okusiiba nnyingirayo kutowaza mubiri nga mpulira kati
obulamu bwange obw'omwoyo bunafuye neetaaga omubiri gutowazibwe. It's very amazing how I communicate with God and how He responds to me. I don't get into serious fasting and all that. I do fasting when I am humbling my body when it's trying to get crazy. Obulamu buno obutuukako otya? How do you amount to this life? Emitendera nagikumenyera. I broke down the procedures or stages or levels. Ekyanyamba mu kiseera ekyo butabula. What helped me not to go astray during that Bwe time, nayingirira mu nsi ey'omwoyo, when I entered the spiritual realm, buli lwaggulo nagendanga ewa Professor Kayuwa. every evening I would go to Professor Kayuwa. Yasomesanga ku mirimu gy'abamalayika, ensi y'emyoyo, amaanyi ag'ekizikiza. Kati bye nabeerangamu ng'oli ansa yabanga asomesa nga nze alinga addamu ebibuuzo bye nina ku bye nalabye bye saategedde. He was teaching about the ministry of angels, so by the time he was teaching, it was like I was getting answers to my questions. Omukutu ogusooka ng'onookula mu bintu bya Katonda, kunyiikirira kukuŋŋaana. One of the channels that will help you to grow is do not give up the habit of fellowshipping. Omukutu ogwokubiri Secondly, kwe kubeera ng'olina omutima oguyaayaana okuyigirizibwa. is continue to have a heart of yearning to be taught. Amiina. Njagala tukomaawo. I want us to end there. Mukama bw'anampaate wiiki endala, When the Lord grants me another week, nja kutandika kumuweereza. Nkuwadde omusingi, genda owekaabirire Katonda akuyambe. Bw'oba tobatizibwanga mu Mwoyo Mutukuvu, obatizibwe mu Mwoyo Mutukuvu. I've given you a foundation. You start from there, pray to God, ask to be filled with the Holy Spirit, and you can take it on. Ennaku zino from there. tulina ebintu bye twekutteko bingi. There are so many things we attach to these days. Abantu bali ku birooto, beesibye ku birooto, buli kirooto ayagala okumanya amakulu gaakyo. People have clung so much on dreams, they want to understand each dream they have. Babulidde eyo bangi. So many are lost in So there. ebintu bya Katonda. But things of God, Emitendera gyo bitegeera kyetaagisa bugumiikiriza na kutuula wansi n'osumbibwa n'olerebwa. the procedure to get to know and understand them is accept to sit down and be taught and Katonda pastored. n'agenda ng'akuyamba mpola okuyita mu kwewaayo kwe, ng'akusomesa Omwoyo Mutukuvu g'agenda akusomesa mpola. And slowly God helps and teaches you as the Holy Spirit also ministers to you. Nina bingi bye nsobola okuwa ng'obujulizi bye ndabye bye mpiseemu. A lot I can testify unto you that have gone Bye through, nsobola okujjulira nti ddala Omwoyo Mutukuvu abeera real. that I can ascertain that the Holy Spirit is real. Nsobola okugamba I can tell you, kiba era ekintu bwe kintuukako nga saakitegedde neewuunya. when something happens to me without foreknowledge, I wonder. Era amanya nti ekiseera ekyo ndi munafu mu mwoyo. Then I get to know I am weak spiritually. Kubanga kye kimu kireeta Omwoyo Mutukuvu. Because it's one of the things that bring the Holy Tubuulira Spirit ebigenda okujja. to tell us what is forthcoming. Haleluya. Amen. So weetaaga ekirabo ekyo. So you need that gift. Yimirira ku magulu go, Stand on your feet kanyanirize anaatutwala mu kusaba and welcome one who will take us in prayer, n'akatundu akasigaddeyo. the remaining part. Kindly let us clap for Pastor Musana. He has done us a lot of good. Thank you so much, Pastor Musana. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Tugolole emikono gyaffe eri omusumba Musana, Let's raise our hands to Pastor Musana tumulangireko ebigambo. and declare words unto him. Kitaffe tukwebaza nti oyogedde naffe. Father, we thank you because you've spoken to us. Kyamazima Omwoyo Mutukuvu watuweebwa okutuyamba. Indeed, you are given to help us. Twebaza olw'obulamu bwa musumba Musana We thank you for the life of Pastor awamu ne Musana, famire ye. together with his family. Twongera omukweka gy'oli. We continue to hide him in Kyonna you. oyongera okumukozesa Mukama. You will continue to use him Bangi bakyusibwe. so that many are transformed Tudde ku musingi omutuufu and get back to the right foundation ogw'obulokozi. of salvation. Tumusabidde Mukama. We pray, O Lord, Akwekebwe Mukama. to be hidden Amalirize bulungi. and finish well. Kristo Yesu. In Jesus' name, Amiina. amen. Tugenda kusaba. We are going to pray. Naye kansooke nkuwa ennamba zino ez'okuwaayo. And let me first give you the numbers for offering. Abatulaba ku mukutu ennamba ziyita.
Those that are online, you're getting the naye eri numbers, abali ku radio but there are those on radio. ennamba eri 0706 The number is 0706 540 540 102 102. kubaweera kuyita ku Airtel Those who are using Airtel, ate abakozesa MTN those using MTN, ennamba eri 0785 the number is 0785 058 5 058 058 540 540. mukama yeebazibwe Praise the Lord. nga bwe tugenda mu maaso n'okusaba waayo abali wano mujje tuweeyo Those in the auditorium, you can please give in. omwoyo omutukuvu teyeekaka ku muntu The Holy Spirit does not impart himself on someone. tajja kwekaka ku muntu He will not naye impart tugenda himself on you. kumuyaayaanira But we are going to yearn for kubanga him, tutegeeredde ddala because we be assuredly know yayanguye olugendo lw'obulokozi is the one who helps the journey of era salvation. twebaza olwa wiiki yonna And we thank God for the entire bangi week. kuffe omusingi gwaffe gubadde mukyamu Many of us have been on a wrong foundation. ate ng'ennyumba yonna bw'egenda waggulu Yet each house, when it goes up ng'omusingi mukyamu with a wrong foundation, ennyumba eyo erina okugwa that house must fall. mukama yeebazibwe Praise twagala God. tukaabirire mukama We want to cry out to twagala God, tukaabirire ekirabo kyaffe to cry for our gift tumugambe nti omwoyo wa mukama and tell him, Spirit of God, nkwetaaga I need you, kuba ntegeeredde ddala because I fully know nti gwe wootali without you olugendo no lubeera luzibu this journey is hard. n'okusaba kuno kwe tugendamu Even the prayer we are getting era into yatuyamba is the one who helps us. kanyanize worship team Let me welcome the worship team. bw'oba owulira enjiri naawe tovaako buviisi saba naffe gendako eddakiika zino 10 If you're online, kindly don't just get off, take off some time to ne bw'oba pray. oli ku leediyo tovangako buvi nga enjiri ewedde Even on radio, just don't get off when they switch you off. sabiranga mu kigambo ekiba kibuuliddwa Pray through the word that is shared. Gwe moyo pulira sisobola awatali gwe moyo pulira sisobola awatali gwe moyo pulira sisobola awatali gwe moyo pulira sisobola pulira sisobola awatali gwe moyo pulira sisobola awatali gwe moyo pulira sisobola awatali gwe moyo pulira sisobola pulira sisobola awatali gwe moyo pulira sisobola pulira sisobola
Mukama. Speak with Yogera you, God, ng'oyaniriza omwoyo omutukuvu. and welcome the Holy Yogera Spirit. ng'amwetaaga mu bulamu bwo. Speak like one who needs him in your Yogera life. ng'amanyi nti ono bwe buyambi Speak obwakuweerezebwa. knowing that is the help that was sent Taata, to you. tujja mu maaso g'akawungeezi kano nga tumanyidde ddala nti walaba Yesu bwe wabeera mu nsi yegwe wali omuyambi waffe, yegwe wali omubeezi gwe twalina Yesu, ng'otambula ng'okola bulungi. Bayibuli egamba n'otambulanga ng'okola bulungi, ng'owonya bonna. Watambulanga ng'osomesa, watambulanga ng'oyigiriza, watambulanga ng'otereeza, n'otuula n'abafalisaayo n'obatereeza, n'otuula n'abannaggwanga, watuula n'osomesa, watambula mu mulimu gwe wakuwaliwo ku nsi. Naye ekiseera bwe kyatuuka ng'onaatera okugenda, Yesu n'omanya nti abantu bano mbalese ntya, babadde bali ku nze, babadde bagumira ku nze. Yesu mu kuteesaako n'otugamba, n'ogamba ngenda kusaba kitange agenda baweereza omubeezi omulala nga nze bwe mbadde, agenda baweerezayo omubeezi. Twebaza olw'omubeezi, era n'ogamba abayigiriza n'obagamba mukuumire mu kisenge ekya waggulu, temugeze ne mugenda mu Yerusaalemi ng'ekisuubizo kya Taata tekinnaba. Yesu amanya bulungi, baali bamanyi n'okuweereza. Wali obasindiseeko n'obatuma mu babiri babiri ne bamulya n'enjiri. Wabagamba we bituuse mubeere mu kisenge kya waggulu, ngenda kusaba Taata ekisuubizo bwe kirijja, olwo nno munaagenda. Wali oteekateeka abaweereza, wali oteekateeka abayigirizwa, wali oteekateeka abantu abanayimirira mu musingi omutuufu. Naffe tuzze leero Mukama, bangi ku ffe twafuluma, naye eng'omu yo tetumulina. Twafuluma Mukama, naye nga tetubatizibwa. Yokaana yagamba nti nze mbabatiza n'amazzi, naye wali wajja ennyuma wange, oyo mumwetaaga. Wali wajja ennyuma wange, sisaana na kusimula bukuwa bwa ngatto ze. Oyo yali babatiza, yali babatiza n'omwoyo n'omuliro. Tubatiza olwaleero, ddamu otubatize Mukama, kubanga tukizudde kuno okufuba kwe tuliko. Embatiza waffe tetwaggwerayo mu mwoyo omutukuvu. Oba omuntu agenda obatizibwa mu mazzi ne tukakasa nga yenna aggwereddeyo, ne tugamba yenna aggwereyo, naye naffe bwe twagenda mu mwoyo omutukuvu ebirowoozo byaffe tebyagendayo, omubiri gwaffe tegwagendayo, enjogera yaffe teyagendayo. Tuli mu yeekaalu yo, tuli mu mubiri gwa Kristo mu lugendo. Naye ng'ebigendera bye bya Simyoni ebyagala okugula ekirabo n'effeeza, ebigendera bya Simyoni, naye nga tuli mu bulokozi. Mukama otukyalidde nate, tuddemu tuzimba omusingi. Ekizimbe kyonna bafa nnyo ku musingi, biki ebiriyo. Otukyalidde mu wiiki eno, oddemu okutusomesa omusingi omutuufu, oddemu okutusomesa omusingi bwe gusaanidde okubeera. Obanga omwana w'omuntu afaayo, bw'aba anaazimba zikalina n'afaayo, omusingi guli gutya? Bannange, omusingi guli gutya? Kubanga amanye ekizimbe kya myaliiro 5 tebakizimba ng'ekya Fulowemo. Waliwo kye bakola mu musingi. Naye bw'otukyalidde wiiki eno, otukyalidde omwoyo wa Mukama, tukwekombye buto, tuzze mu kwagala buto. Ddamu ojjula omusajja oyo, ddamu ojjula omukazi oyo, ddamu okutusemberere, ddamu otubatize, otubatize, otubatize. Bayibuli egambye mbu bali bwe babasanga, Pawulo n'ababuuza, bannange mwaweebwa omwoyo omutukuvu mwakkiriza? Bonno baali ba mazima, ne bagamba tetumuwuliranga nako. Naffe wiiki eno tumuwulidde, naye naffe tuzzeemu okumuwulira. Era bwe yamala obbannyonnyola ti tekikoma ku mazzi gokka, kyetaaga n'omwoyo. Bayibuli eraze bulungi, ne babatisibwa mu mwoyo omutukuvu, era ne batandika okulagula, ne batandika okwogera mu nnimi. Bw'obeeko gw'obatiza wiiki eno ng'ekigambo kizze, obeeko gw'obatiza Mukama, nange ddamu ombatize buto, nzigwereyo mu mwoyo omutukuvu. Bayibuli etugambye
tetutamiranga mwenge naye tujuzibwenga omwoyo omutukuvu. Oyo gemaanyi gaffe, oyo bwe buwanguzi bwaffe, bwe buwanguzi bw'omulokole, oyo gwe twetaaga. Bannange si theology, oyo gwe twetaaga, oyo gwe twetaaga. N'okusaba tetumanye, oyo gwe neetaaga. Omwoyo wa Mukama munnange nkwetaaga omusomesa, nkwetaaga omusomesa wange. Bingi bye mbadde mbuuza ne ku rediyo nga nkuba n'amasimu mbuuza, naye ng'omwoyo w'oli osobola okunsomesa. Nzizeeyo ng'omwana wa Nasale. Neetaaga onsomesa omwoyo, neetaaga nkusemberere, neetaaga nkwekwate. Enkolagana yange naawe kyonna ekyagitwala olwaleero nkomawo maaso g'omwoyo mutukuvu. Muganda wange asaba nange, oyinza okuba nga omanye ekyaleeta enkolagana yo n'omwoyo mutukuvu okuba nga si nnungi. Bayibuli emuyise mutukuvu, mwoyo naye nga mutukuvu. Oluusi olina nekyomanya ekyajjawo enkolagana. Oluusi bwe tuba tusaba ojjukidde nga olwo byakugamba okukola by'otaakola. Olwo we yagamba togendawo gwe n'ogendawo, osobola okwenenya. Bino bya nkolagana. Bw'oba olina ky'ojjukidde mu nkolagana yo naye ky'atayagala. Omusumba atugambye eti nsobola okuleka kyonna nsigaze enkolagana. Atugambye olwaleero bwe kiba kino kyo kitegeeza okuleka nkireka. Toyinza kumwaniriza naye nga temussa kimu. Bayibuli egambye mu Amosi 3:3 nti ababiri basobola okutambula wamu okuggyako nga batabaganye. Bw'wabaawo ky'ojjukidde nga kye kibagana okutambula wamu, kye kibagana okutabagana, osobola okukyenenya n'omusaba akusonyiwe, n'omugamba kino nkirese olw'enkolagana yange naawe. Kino nzikiriza nkireke oba nzikiriza nkikole. Abamu kufa alina we yatutuma naye nga tetwagala kugenda, nga waliwo byayogera ne bwe mba nsaba kaakati. Oyinza okubeera by'ojjukidde nga yagamba genda obuulire enjiri awantu wali. Mbuulirira omuntu wange bw'atya enjiri, abeera ayogera buli lunaku. Oluusi wenjogera ojjukira omwoyo wa Mukama. Tukomyewo okutereeza ebyasoba, tukomyewo okutereeza enkolagana, kubanga tutegeeredde ddala nti gw'otayi tetusobola. Wuliriza omukazi oyo atereeza enkolagana. Wuliriza omusajja oyo atereeza enkolagana. Enkolagana n'omwoyo omutukuvu eyo esinga nnyo ssente eziri mu nsi. Enkolagana n'omwoyo omutukuvu bannange esinga nnyo obufumbo. Enkolagana n'omwoyo omutukuvu esinga nnyo okuzimba akeedi 5. Omwoyo omutukuvu tukuyaayaanira. Komawo yogera naffe, yogera naffe tunaawulira. Ku mulundi guno tugamba okuyaayaana kwaffe kwe kubeera ng'oli mukwano gwaffe, kwe kubeera ng'otubatiza nate. Ekyo kisinga ssente. Tuyaayaana kulekula olwaleero kyebigambo bino bye tuwulidde. Tutereeza omusingi gwaffe, omusingi gwe tutambuliddeko nga tewali ntiisa ya Katonda, ng'ekibi kye kitufuga. Omwoyo wa Mukama munnange, omwoyo wa Mukama, baako gw'obatiza nate, baako gw'obatiza tubatize. Tubatize, tubatize. Twabatisibwa mu mazzi naye olwaleero tuddamu okufiira wamu ne Kristo. Tubatize nate, tubatize nate. Twetaaga ebbatirizo, tuyita mu bbatirizo eryo naawe. Tuwaayo ebyaffe, we surrender. Gw'osobola okutuwa ebibyo, we surrender what we have. Gw'osobola okutuwa ebibyo. Omwoyo omutukuvu, omwoyo omutukuvu tubatize nate. Wiiki eno ebeera yakubatizibwa, wiiki eno ebeera yakuzza buggya enkolagana. Enkolagana naawe eyalinga yagwamu ebirala. Enkolagana naawe omwoyo omutukuvu. Bayibuli egambye yeggwe musomesa naye tunaabira tuta wansi w'omusomesa ng'enkolagana ntono, nga by'oyagala si bye twagala. Olwaleero tuddamu okuzimba enkolagana.
bannange wiikiro tuzimba enkolagana omwoyo wa Mukama omwoyo omutukuvu. Oh, you mean a lot to us. You are our promise. You are our teacher, the revealer, the revealer, the revealer. Oh, yegwa bikula ebyama byomubi ebyama byonna byantegekedde yegwaliwo kubibikula. Nyambe enkolagana yange naawe ebeerewo, nyambe enkolagana yange naawe gikuume, nyambe okuuma enkolagana. Olwaleero ngonjogereza wiiki eno nziramu okukomawo okutambula naawe, kubanga mugwe mwe muli obulamu, mugwe mwe muli obulamu omwoyo omutukuvu, mugwe mwe muli obuwanguzi. Bwe tunaba twanjulibwa ku lunaku olusembayo, bwe tunayanjulibwa eri Taata, eky'amazima gwogenda n'okutwanjula. Oh, Yesu ayogera n'ogamba toyali bajjukiza byonna, baako byojjukiza omukazi oyo enkolagana bwe yafiira, baako byojjukiza omusajja oyo enkolagana bwe yafiira. Bayibuli egambe yegwoli tujjukiza byonna. Olwaleero nsaba onzijukize enkolagana yange naye we yaseeseetukira. Kituufu wooli naye enkolagana yanjawulo. Omuntu asobola okuba ne mukyala we nga tubalaba nga bafumbo, naye ng'enkolagana ntono. Olwaleero kye twetaaga y'enkolagana eyo ekomewo mu bufumbo bwaffe ne Yesu. Enkolagana eyo gye twetaaga. Oli n'abuuza nti omwoyo asobola okujja n'addayo, eky'amazima wooli naye enkolagana ntono. Oh, si kyekimu n'obufumbo ng'enkolagana weeri. Olwaleero tuyambe okuzzaawo enkolagana. Babiri basobola okutambulira wamu okujjako nga batabaganye. Olwaleero okusaba kwaffe kuno kwakuzzaawo nkolagana, oba ne bwebanga weeri kwakugizimba. Twagala kugizimba mu ggwe, tuzimbira mu ggwe mu linnya erya Yesu, mu linnya erya Yesu. Okubanga akola atya sumulula byonna ebyansiba obweta, asangula amazika gange, ayigumya byonna zinisumululwa, zesiyinza okusigala nga bweti. Moyo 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 omutukuvu kase wanjaje tulize sinza kusigala nga bwende. Omwoyo yo bwajja omwoyo omutukuvu kase olero tukwaniriza nze sinza kusigala nga bwende. okweyimbo y'omwoyo Omutukuvu kase oyo wanjaje ntinze sinza kusigala nga bwende. owatuuka nkola atya Asumulula byonna ebyansiba obweta, asangula amazika gange, ayigumya nze nesumululwa, zesinza kusigala nga bwendi. wabeerawo enjawulo, Wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo, oyatise, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo, oyatise, watuuka wabeerawo obulamu, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo, oyatise, watuuka wabeerawo essanyu eryo, wabeerawo enjawulo, wabeerawo essanyu eryo, wabeerawo eddembe, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo.
yeebazibwe. Amazima tumwetaaga. Era yongera okumwaniriza ng'oli ovudde wano. Yongera okumwaniriza. Ne bw'oba ofulumye mu nzigi zino, mugambe nti amazima tukwetaaga. Kati kijje mu bangi ogambe nti amazima nkola ntya? Yesu yamanya bulungi kitojja kutambula bulokozi obumaleko, n'atuwa ekirabo. Mukama yeebazibwe. Ekirabo kikwate bulungi. Ekirabo kikwate bulungi. Tuddeyo tukikubeko enfuufu ekirabo. Leka Omwoyo Mutukuvu tuzuukukenga nga bwe bulamu bwaffe nga bwe tunoonya. Mukama yeebazibwe.